Wesibiri. Utewe mu kitundu kinyine ekisembayo program Wesibiri abali mu mawanga agenjawulo bananga abali e London ba bayitendoza ba fan. Ali ku mukutu guliyo gwa BEM Radio abasinga okumpuliriza ko e radio. It's a very wonderful moment and honor. Kweranga mungo bela butelevu nyabagobera omukutu guliyo gwa Delta TV Uganda program Nobaka bonatu bufuna ne ku Wesibiri live abali e Qatar, Bahrain abali Doha abali Abu Dhabi abali Canada mugana nge Jeff abali Sweden abali German Saudi ndoza kati yes so ina gundi joli mukakati nabali mu mawanga agenja ulo okwetolola egwanga lyonna abali wano mu Uganda abasinga okutulaba abali Esanga Matuga abali yes Lyantonde Masaka Mubende buliwa the Parisa bebaliza dde okweranga mugobera program eno n'okwongera okunnyonnyoka ensonga eziba zigenda maaso mu ggwanga lyatu Uganda. Osobola okugenda nawe ku mukuto gwennyini ku WhatsApp endowooza zammwe endowooza zatandise dda okujja ku Safe Houses namba ojja kubeera nga ogifuna na ojja kubeera nga okubaganya ebirowoozo osaako kiki ky'olowooza oyinza okuba naawe olina obujulizi oba na buli victim no problem osobola okumpeeza ka WhatsApp yanja kuba nkafuna. You never know, one time or one day. So kweranga tufuna program okongera okutegeera ensonga eno. Wow. Obaka bungi nnyo kanso kefuna ko kutunya sinada wa mkulu Grace Bukenya. Good evening, but seems to condemn security organs for torturing suspects, which I personally condemn. My questions to him are, why was he arrested? Okay. Why was he arrested? Then was he arrested? Was he tortured? And if so, what action has he taken? Zechibuza chotugenda kuchana kula. Erinya taita deo. Kwa jakubo mpeleza erinya. Obaka andoza with them. So, Sebo Mukuru Wamala, thanks for always bringing out national issues. Our constitution prohibits, yes, torture. It's upon the judiciary to uphold the principle against torture by setting free any person who has been tortured under detention by any security agencies. But I wonder why court continues to charge people who have been tortured, yet judges know it very well that a person under detention should not be tortured no matter the crime. No matter the crime committed. That gives police and other security agencies a giveaway to continue torturing suspects. Simply because after torturing people, then they proceed to take in court and shamelessly charge a tortured person with treason and so many more. The fact is these security officials are not trained enough to investigate cases. That's why they torture to get evidence from suspects. Some security officials now are mercenaries of torture who are hired to torture people by the so-called rich class who are heartless. Nze musoke bana ba chintu na mugongo olinambe munogoli fani wa manyo njaga kuchileta bana ba chintu ekintu kya gedo kusondikile kuoyo ensonga ya professionalism abantu abebyokwerinda okusingira ddala baba baagala okufuna obubaka oba obujulizo wane information okuva mu bantu bano okomekeza nga ate bakoze ekitandikoleddwa oli mukugu mu byakwerinda okkiriza nti ab'ebyokwerinda betulina mu ggwanga okusingira ddala police gye mwateekako nnyini nga nti efumbekeddemu kawukumi are they professional abantu abatulaba bannayuganda ku Delta TV njagala okubategeeza Human rights ina petition yateekayo simanyi oba kyayitamu oba tekyayitamu nga olwaleero bw'obanga oli mukozi wa Delta TV n'ozza omusango tebavunaana Delta TV bavunaana ggwe akoze ki akibadde mu Bukenya nga ggwe obuze ekibuuzo ekirungi nti do they lack professionalism obukugu webuli abasinga okusinga ddala mu police mu kitongole kya police obukugu mwebuli mwebuli banjuli abanda ba teriyo li gym esinze kusomesa ba police ngali gym eno ebikolwa bila ganti bakugu buli kose zisinga bazikoze na ye tuina chetuita misallocation of human resource
Nse chensuvina. Abantu abasinga bali recruiting wa nibaletiwa mubitongo lebino. Sijiba ino, sijiba ino kubela. Ilanze mirundi ya kisinga ngambaba nangi. Uliwa nganti ndi msirikala umutendeke. Mvao. Umusirikala abela mzari. Umulimu abela mzari. Chofuna tuwa nubaka nanti familia gundi ba wesi. Bagundi bayunzi. Balibao abo bayunzi. Kamba omuntu ekintu kimubeeramu. Nze seetaaga sente kukuuma abantu n'ebintu byabwe. Ne abantu abali mu system muno baba bakugu wabula nga baluvu nga mulimu n'empisa endala embi ezibeetabiseemu ne bakola ekintu nga bakikola makisudi mu bugenderevu. N'akwata sente okuva ku magagga kati nga faani we bw'awandiise. Bakwata sente okuva ku magagga. Omugagga n'agamba omuntu oyo mulaba oyo nti ye atulemesa ddiiru bweti ne bweti ati kigenda kupasinga nti ye mukwata omusibe ennaku bbiri se ne baziteekayo kati omuntu n'asuula ebbali obuvunaanyizibwa bwe responsible officer n'atunuulira ssente ze zempisa embi naye ng'ezo ssente ekitongole kyonna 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 kifumbekeddemu abo oba sijye emiramwa gy'ekitongole. Abantu abo mwebali sekinnoomu kyofutula nti olwaliro nze nali nalufeenya namala ennaku asatu seebakako omukulu oyo galabuzi musajja mbega mukukutivu nnyo mutendekera shaluddawa tetwebakako nga tusoma tetulaba naye nga tuwulira matuge tuwuliza ne tusoma nti ye motoka zengazi zetaano oyo kayula tambula ne motoka tambula yo kayula eyongezeemu nga tusoma naye twetegereza nnyo. Twetegereza nnyo nti abantu bano abeeyisa obubi abatulugunya bannayuganda ne babateeka mu bifo batalina kubeera ne babakolako ebyambyone ne babba amataka gaabwe ne batwala abakyala baabwe ne batwala ssente z'abantu baba balina ebigendererwa ebyabwe nga bo so singa iso kitongole kirungi nnyo era kirina okubeerawo fe okubeerawo kubanga kiri buli wamu kiri mu banka oba tokimanyi kiri mu revenue kiri buli wamu ne mu butale mwekiri fe okubeerawo naye mulimu abantu abalimu era kivula mukulu kakatu mugamba nti beera sitedde waliwo abayingiddemu era bw'olaba ensobi kwata abantu abo tiye obaggyemu mangu nnyo oba bavunane oba obakangavule obuzibu abantu abo bazze bangi nnyo kaka abantu bazze bamupininga nnyo naye olumu response engeri gyakwatamu ebintu bino ereetedde bangi okulowooza nti yandibanga ebimu siri mwogezi we naye nengoza ekifaananyi kya iso tekigenda ebintu ebimu naddala ebikolebwa mu bitongole nze mu bitabo byensomyeko mu bitongole ebikesi omutibe guba gumera tegulekaana nebe kuba gugwa gukola noise kakati byebyo mu security baba kusomesa nti intelligence guba muti ogukola ki tosobola kumanya bibatambuza bintu byabwe bakukuta nnyo bakola kati abantu abo ffe tumusaba batanaba bakangavula abakangavule bwe baba nga bamwogeddeko nga ye kubanga ya heading ki ekitongole ekyo naye mukiri waliwo ambuzza ekibuuzo lwaki nakwatibwa sebo nakwatibwa kituufu nezze nkyogera nnyo ne bwogenda n'ogugolinga bike za resti nalufeenya ensonga zange mweziri nyina oluwombo lw'abakulu lwe nayingiramu naye ate era nange nali ntumiddwa daga ku lwabannayuganda nga nkola mulimu gwa ggwanga naye oluwombo okagamba nenduyuza ate bagenda okulaba nga luyulika ani aluyuza yono atutta atwanika netugendayo wali gwolowooza ekitaa kitwazayo nti gundi kirumire kyamutwazayo nti kubba kyapati naye nina ekintu kye neewuunya nti bikke okyali mulamu ku nsonga gye wali okutteko ensonga eyo Katonda kyakugaa nti Katonda akuuma abantu mbadde mu bintu bingi nnyo nze Katonda mwebaza nnyo era nfuna akaseera mu kisenge kyange ne nfukamira wansi ne mwebaza ebintu bingi nnyo byampisizaamu nga si nze yandibaddewo ebintu nze simanyi bwe nava nalufeenya kubanga nalina abajulizi bataano abatanda banganako besira banganako mu nsi okujja okundabako ku feesi nga babalese banzigyeyo bangambye jangu waliwo omuntu gweyagala okubuuza bamuleta mu ofiisi ya DPC ku CPS ngamo bali muli munda saamanya
bwentu ka DPC nantuza nanyo na uliotia oli bulungi ekale bakuzeyo kumbe abajuliza bagano kumpa ko bujulizi bali batudde mu office eyo bwe banetegereje omuntu gwa bogwasho kanga bwe mfana nanga bichinga bichinga bichi babanze okujja kato kumpa ledinga jiwavu omvubuka na jana hey uliotia sigwe bu Kenya sigwe bu Kenya DK nze DK ne DK Ola, ngabu wala banti, tuwasaba nyonyonyonyo wali. Ensi katononyo, enseja kuchuku, obo tegezaji. Bino bijja kugwa o, oba bijja kuchuka mu, bibele mochi. Olu ensonga, ntikati hapa kuru wona, amaso gona bakozechi. Boga tunurde, boga tunurde. Bine biyogiro, lwe kutuogira wano, hapa kuru wana wano. Ila bijja kuchuka, yanti, echundu chuno, wachi, katulaba, sefa usi. Zigenda sigala uo, nebi nebi kore guwaya, abantu abatu wali guwayo, chigenda kuchuka, mwale ero guofu, olitori journalist, togwa mtoro bali yao. O, mwundi omulala, bajja gama genda kupolisho, leme gende eri mchi, mkabuli ya mwilo, jota labile kumuchala, jota labile kubana. Grounds chizo imi lakono gamba, nti chitufe bikora vino vigenda kugwao. Chitoka chabiyo na narufenya, tili ama niti ya liyeja kugwao. Tutwale narufenya. Mubigambo ya gwao. Tutwale narufenya. Bike, mubigambo. Narufenya ya gwao. Mubigambo. Bako le sumi na batu kwa tafene batu tuwala yu. Nse waluwa mkulu bamuita mpamizo. Na mugamba bako zensubi. Nse sinze kumandirisi wano. Nsubi nene nyo. Chate bako zensubi. Nse bako zensubi. Chilu mila alimu saja mzibu nyo nyo nyo. Kwa ya isano mtuwe na gambo mkulu. Ntisigwe we. Tiye, chino chige na kugwa, na uja kugwa na cho. Chige na kugwa, na uja kugwa na cho. Esala ni kusaba, kusaba kwa likuwa amanyi nyonya wa siramu nga batsaba, katuliki nga batsaba. Ango kusaba kwa amanyi nyonya, chena labe liyo kusaba kwa liyo kwa amanyi. Niolaba ensia, ya tuwa kekisira, ensia narufenya nechuka. Nensi endala esobola okuchuka. Ata abantu, ni mafuno buchi. Njagala onyinyole muna yugana ku ground zenyine kwa imirira okugamba okumu promising okumu kiriza nti kitufa kirize nti ebikola bino bisoboka okugwawo nga bulirucha tulira claims anjawulo okulugunya okukola kye temuko wakuulira ebintu ebisinga wane Uganda ba wano ku nsi bigwawo na kuogerwako chofula fetu kugamba nti boyogero ofa bosiri ko ofa kati yogero ofe nenga abantu bakoze eki okwogera si kibi bokwogera batubyogedde ku batubyogera katula bulwalero bwompise wano nicho jja kuleta minister wano ne minister uli bamwita nayogera ne olaba ekifaananyi kino ekiriwo kati naba abali abadde babikola eyo bali kudduka dduka bali kudduka dduka kirungi nnyo tukyogereko oli mukugumbya kwerinda ekibuzo kino kya nkizo nnyo omuntu in case tulina abantu abagambibwa nti bazze batokyali nga babatulugunyizibwa first foremost muntu ona inakukwatibwa atya ngavudde mu katujite detention center watocha center watu lakobaje abasinga jeweta safe house katije batulugunyiza bamuje bagamba omuntu ono mwandolinga ina mukwato takati fe mu kibine cha fe cha twatondawo mugenzi cha tondawo ekisoka cha byonna tuinamu ba pasta tuinamu ekitongole chimu ekizekitu yambako chi rescue na chera chimu abashumba tuogera nabantu bano twacha rescue rapid exactly your response is exactly tuogera nabo tuinamu abakuru mu government kati omuntu abavudde mu kkomera kati ngebyo mwogera ko kona mu kubajinero ne mwogera ko kono mu bantu abawaguru najja oba ne mutwala omuntu ono nayogerako n'omukulu oyo nafuna essuubi abashumba bano ne bamusabirako ate oluvannyuma ne mumubuuza ku bizibu byalina ne byayolekedde kwagamba n'atalema kwevumansi ye n'atalema kwekyawa nnyo era gwe mulimu omunene nnyo kati gwe tukoze eki gwe tutunuulidde ennyo wano ne wali n'okubafunira ekyokukola
tuine mikwano mingi nyo companies nyingi nyo nga tuine mikwano nabo hiromu nyo nyora nakitegera na agenda ate batandika kufuna kasente natandikira obuchi obulamu obujja Waluo Ambuza, thanks for the show. Kindly ask BK to give us the number of Rescue Rapid Response, which helps people who have been denied justice. John Mukwasi and Tebe Chitoro. I'm a simu gangi, sas wa te kujena guwano. Neenja kujukuweleza, uja kufuna engini joinzo kolachi. Neenga abo, batu bajambie nyonyonyonyonyo. Kubwelele. Roya musajja mugaga nyunyunyu njja kumugira kwa mchali dene tuogera naye tutumugamate tutugena na togenda omwami wadde abuuza nti era munakola wochi nze bankwata roluvanyuma ne nzija y'abantu ne mbatwala mu kkooti era balina okundiirira okay balina okundiirira mwaki abakirimu najjamu abantu babiri ne mbakuba mu kkooti era omusango yagutambula bulungi nnyo ndi mu mativu manyi kujja kubera olwo sente bajja kuzimba njja kuzifuna okiriza nti ebimu byolabako enalufenya binzo okucha olunaku lumunga mu Uganda tebikyakolebwa ddala ekibuuzo ekyo nga kinene nnyo tebikyakolebwa ddala njja gamba tebisobola kugwa abantu ababi nchize mwene kugama nti Uganda police nungi nyo ye kyasinze okubere nungi wana kulukalu wa Afrika iso kitongole kirungi nyo na ye muri abantu abazibu nga sina babi wabula nga bazibu nga nevane wano olwo kubanti emitima jabwe mibi bonga bo sina subije nkoze wano nyinzo kutatu ukaluda wa ku CBS sisi nyo kutatu ku CBS abo nga bawubisa eggwanga bawubisa abakulu abokuntiko bawubisa embeera ne bateekawo embeera etaliiwo oluvannyuma ne tunenya ebitongole ebyo byo mu bujjudde naye nga mulimu abo abantu ki kale n'olwekyo ffe tuli basanyufu nnyo era ayogeddeko n'agamba abalamuzi ekintu ekisinga kyenjaga nnyo abantu beetegereze oba bamanye waliwo olugero jajjango lyayogeranga nga ageraageranya ku muntu omwononyi ono mu Buganda omwononyi bamuyita mukunami nti omukunami takuna makumu akunama ebiri basenfuka baabakuba nabasooka onkole nze senfuka nze namukyusanga pamba nga olubirizi lwano babasa olaba nga luzannyaluti nga mpakireyo pamba tujja nga tatasula na kusaala naye neewuunya nnyo nange ate abalamuzi nebamutwala mu kkooti ate ne wabalemera kupa na buli kati bakyabatambuza ate olabira ddala nga tewaliwo na muntu agenda balumiriza kakati ekintu kino kyabuda nti omukunami takuna magumu akuna mebiri kati era akyaliwo ayina engeri gyabuzaabuzaamu okulaga nti ki atwaliriza obudde ensobi eri abantu balemejja kwaffe twavaayo ntugamba nze okutta omwezi gumu n'okuba enalufenya tiye emirambo gy'abantu be baateme Masaka awo bagimanya omuwendo tufa kintu kirala otaddewo kintu kirala ontadde ku kintu kyesikolangako kyesirikolako kwegamba mu bulamu bwange bwonna naye ontadde mu mbeera ey'obwakabulamuliro mu ngeri bwetyo kale n'olwekyo bannayuganda bonna gye bali balina okukimanya safe house ziri buli wamu naye bino bye zirina okukola kukuuma bakungu batisibwatisibwa oba balina threat okukuuma abantu abamenyi b'amateeka bali ab'okuntikko okubakuumira obulungi awo okubajjamu information nga tebakubiddwa tebaliriddwako mmere tebafumitiddwa peni mu maaso nene babakuumira awo okubajjamu ki ziyamba ku muntu asibiddwa ebbanga eddene kyovutula nga nze nkugambye nti safe house erinnya lyayo eryasookera ddala bagitanga Moraro Recreation Center MWR kukuzaamu suubi ne ekintu kati bano bamafia bagenda ne bayingira ekintu abakulu ab'okuntikko
Neva choka, neva jidabu jid, neva lava bola biwe batyo. Atenga poba ambi sibabi, oluvanyuma ba. Na Uganda wansi neveta mwa, kakati bage no kufa yokubanga bakiteleza bakiteleza. Nga chivunze. Ama tuka, for instance, walo ngomu, omuami omu. Mwana yu mpapula za mauli, neyo kumula kumauli ya mwana bi. Tuludenga tumogira ko. Nga tuba gama muntu ono, ainzo kubanga simu mtu mtufu. Ato mtu ya atabade mtufu. Ngate mnundi egisinga ye mafia abada singo kubuza abuze vitongo levikesi. Ngata sibisa ataba antu. Abata inachi. Niyoru wale wakati onda mnene mwana vya kumaguri le. Ngava mutade mkaguri. Bamutu te. Ebintu minorumu tubidaba amala yo ebanga tono kome kereza ngate duwa komye. Nkole eneri wakati abasaji java no tuogede na bo. Bani. Abakuru y'ebitongole ebyo tubatuukirya ffe ne twogera nabo ne tubagambe omuntu bwati ekintu bwe kitume mukikola kati omuntu wane kati for instance nga ekintu ky'omwana ono yakuba omuntu wa boda boda omwana ngeri gy'attamu wa boda boda oyo asa aba boda boda bangi ate era ayinza okutta abantu ki kakati omwana bwatyo ate teyandikuumiddwa ku poliisi yandikuumiddwa mu safe house nga tebamukuba naye nga bamu yetagisako ebintu bingi nnyo okuyiga ate n'emindu emikisinga nti abantu babeera mu safe house muno bw'abanga musibe bw'otunuulira nnyo treaties kwe tutambulira bw'ovaayo olina okutwalibwa mu kkooti ate okutwalibwa mu kkooti olina okubanga okubya ekirayiro ekibayita extrajudicial statement olina okubanga okkiriza omusango gwo era nga n'obujulizi obuliwo bulagira ddala nti ddala yoyo katika bula omwana ono bamuliza ku sini era nga afaanana ekifaananyi ekyo kyennyini nga yeye mwennyini kati aba abantu be balina okukuumirwa mu bifo ki bwe bityo so si ayankayana z'amataka obutabanguko mu maka gundi gwe tompagira bulungi gwe tompagira gwe ebyobufuzi ebyobufuzi mpozi muri asukurumye ona akwate mmungu ne gundi gwe tompagira bulungi tegeera aha polisi weziri ne koti zino weziri ezensi atito mutwala mukabula muliro okitegedde tomukumire eyo olwensonga nti abantu abamu bavayo ne bajja ne bakola ki nebogera ebigambo byo ebisembayo ku nsonga ya safe houses ebigambo bingoumba unga kakati ngampumba bumba nsaba abakulu bonna abakulira ebitongole ebikesi ebitongole ebirwanyisa obutuju ebitongole polisi kunsiku notulo lwa abantu bayina amanyi abantu basaba nnyo kusinga fe abantu basaba nnyo kusinga mwe mutwala obuvunaanyizibwa okulondoola biki ebiri mu bifo ebyo olw'ensonga ze mbabuulidde ebifo ebimu ebyo bwe bityo biri mu buwambe ng'abagagga babikozesa nga temumanyi ssaawa 8 mukyale mu kifo ekyo oleba ani abalimu bafaanana batya bw'aba nga waliwo omuntu amenya amateeka eyeyisizza obubi omusirikale eyeyisizza obubi avunaanibwe lino eggwanga lyaffe tetulina ggwanga ddala Muganda wa, nze ntambuddeko tetulina ggwanga ddala lino ggwanga lyaffe mwe tulina okweyagalira mwe twazaalibwa mwe tujja okufiira mwe tuwasiriza buli kirungi mwe tukifunidde nga bweyogedde nti Pulezidenti Museveni awuliriza bubaka ki bw'oyinza okumuwa okutereeza ebyokwerinda byakkiriza nti yempaji esooka okubeera nga erina okunywezebwa Pulezidenti Museveni agezezzaako ebikyalemye mu by'okwerinda naye ebikyalemye nze nja gamba abamukwasisaako abamuyambako oba ye mwennyininnyini agambe abamuyambako awo bongeremu nnyo ku maanyi kubanga Pulezidenti Museveni naye mwennyininnyini akivumirira era yagamba nti okuba omuntu omulumya si kwe kumuggyamu amawulire okuba omuntu omusensebula si kwe kumuggyamu amawulire okuteeka omuntu mu mbeera ey'entiisa kubanga kankubuulire nno nga kye tayogeddeeko mumwogera nnyo ku ttoca mwogera nnyo ku ki ne kaggwa twamugamba nti naye ebintu bino abantu bafa abantu webafiirayo waliwo omuntu asobola okufa nga tomukubye n'okumugamba ajjamu engatto n'omusipi n'ebigambo ebikozesebwawo noyesanga n'okwenyaga yeenyaze abantu balwadde olw'okusula nga talabye mwana we mukyala we kimumala okufuna pressure kimumala okulwalira mu nnaku lumu kimumala okufa
nkwenza nyo okunega chako Grace Bukenya obaba njigumanyinga bike mbozi tujja kwela natufuna abantu abenjawulo abatotola ebintu byebagamba nti byebafunira mu chambers oba abamuze bamutera okuyita torture chambers ekigambo ekisinga okukozesa nti safe houses yaddenga abamu batandise okukitaputa obulala okukyusa erinnya tujja kufubanga tufuna abalala ate atuna n'emboozi nga zetubaleetera ezikwata ku bankuba kyeyo abasinga okubeera nga bakaaba ebikolebwa mawanga ag'enjawulo ndozo baayo mukirabye waliwo ate era abakwatiddwa akakiiko kalya ka Afande Edith Nakalema byonna tujja kubeera nga tubireeta tujja kuddamu okukwatagana olunaku lujja kubeera lwa kutaano ku nsonga y'okukuya tochi mu ba mafias is this a mafia state mwaka 2019 olwokutaano luno tugenda ate na tukuletere ensonga za Honorable Evelyn Anite zaatakesa nti mafia baagala kumukuba tutegeere ne support of the maje lwaki yashifuti nze nedda wabbali atakumira mpeera bakumire nze Moses Wamala saabasajja Kabaka Wangala.